Buli olucha, ekibiina ekyatandika ng'ekisaaga ekya National Platform, kigenda kyeyubula, Sema Media, likinga, subscribinga, ate nkubulira ensonga lwaki. Ekibiina kino, ekya National Platform, kikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, amanyiddwa nga Bobi Wine. Era nga ssaabawandiisi w'ekibiina kino ye David Lowes Lubongoya, nga amakanda gaakyo bakisimba kamu kya kala yaabwe ya red, mulimu ne bulu sakate n'ekiba ekya white. Okusinza kukachika kavunanzibwa ku nsonga z'ebyokulonda, aka Electoral Commission akakulemberwa omulamuzi Simon Byabakama, ekibiina kino ekya National Platform mu kawulu akakagwa kyanfuna obulwa obukadde busatu m'emitwalo nkaaga mu esatu mu lukumi mu bina mu asatu musanvu nga b'ebitundu asatu mu bitaano n'obuwuzi munaana ku buli kikumi. Ekibiina kino nga tekinnaba kuba nga tekiyobola okufuuka National Platform, kyasooka ne kiba nga bakiyita National Unity Reconciliation Development Party, era nga kyali wansi wa musajja mukulu amanyiddwa nga Moses Kibalama, nga kyatandikibwa mu mwaka gwa 2020 era nga kyakyusa obukulembeze mu mwaka gwa 2022. Kyo kitegeeza nti Kibalama ekibiina kino yakikulemberera emyaka 16 nga esenkagala w'ekibiina kino. Wabula enteekateeka z'ekibiina kino genda maaso n'okuba nate nga kyeyubula, kyaleetawo enkyukakyuka ez'enjawulo era nga kyakyusibwa ne kidda eri Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe ajjukirwa obulungi ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2022. Era mwaka gwa 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu ky'ekibiina kye kimu kyeyakozesa okukwata bendera okulaba nate nga ajja n'okuvuganya okuba president bw'eggwanga lya Uganda. Nga tukyali ku kibiina ekyo, olunaku olwaliro balonze ani agenda okubeera leaders of opposition nga asinzira mu Parliament y'eggwanga lya Uganda, ate sako n'obukulembeze obw'enjawulo. Ngamba mwaka gwa 2017 omwezi ogw'omusanvu waliwo abakulembeze ab'enjawulo, olono yale avuganya kuba kwa Parliament oba Kyadondo East yajanga Independent, nga tewali akisuubira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu asobola okweyawula n'okweyubula n'okusonda ku olwaliro asobole ng'ate azoganya mu mbeera emu oba endala. Gwe ajjukira era zatambula n'okumanya nga tukunyonyola ku kibiina kino ekya National Platform ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2022. Batandika enteekateeka zaabwe ez'okutunda kaadi ezitaali za kugula ku ssente eza waggulu, wabula nga buli kaadi yali egula nnusu lukumi, era abantu batandika okukijjumbira sakati n'okukyagala. Era ng'ennaku z'omwezi zaali 3 omwezi ogw'omunaana omwaka 2022, ekibiina kyalangirira mu butongole nga nate bwe kigenda okubanga kifunye abakulembeze abagenda okubanga ate bakikiikirira abakuba Parliament abaali eyo mu bataano balambirira. Era abamu ku bo kwaliko John Baptist Nambesha, kwaliko Francis Zakebutebi yaliwo Independent, David Karwanga Gomba Independent, Patrick Nsamba muna NRM. Ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana, ekibiina kyeyongera okulaga amaanyi, abaka ba Parliament abali okumpi mu 16 balambirira bakyegattako. Era mu nteekateeka yali egenda mu maaso bagenda okomekereza ng'abaka 21 bayingidde obanga baze ku kibiina ekya National Platform. Wabitukira onaku olwaleero ng'ekibiina kino kigenda maaso n'okufuna embavu sakate n'amaanyi agatali gamu, era nga ekibiina ekikyasinze okuba nga kirina ababaka ba Parliament abasinga obungi mu ggwanga lya Uganda abali ku opposition. Era nga we twogerera Parliament ey'omulundi guno, ekibiina kya National Platform kirinayo ababaka abali eyo mu 5 mu 7 ku babaka 5 abiri mu 9 abatuulayo mu Parliament y'eggwanga lya Uganda. Kitegeeza ki? Nti ku guno omulundi bagenda kutwala ebifo ebyenkizo ebibadde bikyagenda maaso n'okuba nate nga bitwaliddwa ekibiina ekya FDC ekibadde kikyasingamu ababaka abangi mu Parliament y'eggwanga lya Uganda. Webukeredde olunaku olwaleero nga ekibiina kibaze enteekateeka n'entoto okulaba nate butya bagenda n'okuba nga tebafuuka smart naddala mu mirimu gye bakola. Batya balonze abantu ab'enkizo abateekeddwa okuba ng'obaolyo babeera mu kibiina abagenda okukitambuza n'okutwala ekibiina kyabwe maaso. Era nga balonze leaders of opposition nga bagenda kusikira ba FDC abadde balinayo Bet Awol sakati ne Chief Whip omukulu Ibrahim Ssemujju Nganda, nga kati balondereddwayo ba Musayi Muto abagenda okuba ng'ate baweereza. Mu bo abalondeddwa naddala ku leaders of opposition kuliko musajja mukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga Nsamba, ononno nga mubaka akiikira constituency ya Nyendo Mukungwe amo district ye Masaka. Ononno yagenda okuba ng'adda bigere bya Bet Awol abaddeyo nga leaders of opposition. Chief Whip balonze omubaka owa Mayinja County nga simala okujjako Honorable Baptist Nambesha, ononno naye abadde wankizo y'omu ku bana NRM abasooka okujja mu kibiina ekya Nup
nga bamaze okuba natenga basale diro. Deputy Chief Whip owa opposition agenda kuba natenga simu lokujjako cheba kutika manjeri onono nga mubaka wa Jinja City Women MP mchara wa amanyi era babayogera tasobola kumubusa maso. Era mumbera yemu mukunyikiza kibina nokulama natenga bagenda maso nokuba genteka teka balonze abantu abenja ula bagenda okulembera ebibina bya bitalibimu. Commissioner of Parliament Balonze Honorable Zake Butebi onono nga mubaka wa Mitiana Municipality Balonze Chairperson of Public Accounts Committee akachika kamunenzi bandela kunsonga nokulondola ensembe meda dirubega segona kali amagwa mubaka wa Busiro East Mchikole Gwanga Rukuru Balonze Vice Chairperson Public Accounts Committee ngasima lokuja ko Asmani basalirwa musajja munnamateeka eroyo yabaddewo nnyo ku kido oba ku bali awo kumujiba ne Robert Kyagulanyi Center muna ndalanga bakola emirimu gyabwe onono mbaka wa Bugiri Municipality mu Kikole Gwanga Olokolo waliwo akakiiko kakosase akalondola ebintu bya government akabeera mu Parliament munnamawulire Joel Ssenyonyi eranga eseka mu w'ekibiina eranga mbaka wa Nakawa East mu Kikole Gwanga Olokolo yalondeddwa Vice Chairperson owa kosase agenda okuba natenga mu myuka Balonze Honorable Luck Okello onono nga avambitundu bya Amuro District Woman MP era ni balonda Chairperson Government Assurances nga simala okuja ko Betty Numbers bakireke oyono yava mu kibiina kya Democratic Party okulaba natenga yeso ga National Unity Platform gwe ajukira ensonga ezagenda maso n'okulaba natenga balaga obutali bumativu eri ekibiina kyabwe mu nteekateeka z'okulaba natenga banyikiza n'okulaba ng'atembeera egenda maso Balonze Vice Chairperson agenda okuba natenga akulemberwa Chairperson we owa Ojala Martin Nampenduzi onono nga naye agenda kuwa natenga were dua H4 HHR person Local Government Accounts Committee amyokibwe Gonzaga Joseph Kisewungu omubaka wa Kalungu West mu Kikole Gwanga Olokolo gwe amanyi Sewungu abaddewo naddala ku nsonga ez'enjawulo era ye mu kubasajja basinga okwogera n'okulagwa naddala nti Parliament Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ateekeddwa okubanga atawe bweddembere mu nsonga ez'enjawulo Representative of Pan African Parliament Balonze Patrick Nsamba y'omu kwabo abasooka okujja mu kibiina ekya National Unity Platform era ng'ava mu kibiina kya NRM Balonze Representative of Commonwealth Parliamentary Association David Karwanga Gomba onono muna Gomba era mumbera yemu David Karwanga Ruchamuzi wabusujo eri mu Gomba Balonze Representative Interparliamentary simala kujako Flavia Karule Nabagembe Wakasanda District era mumbera yemu ne balonda omukuru amanyidwa nga Aisha Kabanda onono nga akikira Butambala District mu Parliamentary Personal Fund ekino kiteredwa ko omukono ogwa saba wandisi w'ekibiina ekyo Louis Lubongoya kitegeeza ki nti Nup katwe twogerera esajja kudde era Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kye ku nteekateeka n'eggwanga nga balirina okutambula balina ky'amaanyi nnyo mu kusalawo ku biki ebigenda maaso era bw'otunuulira paneeri erondeddwa y'abasajja bagezi era kino kigenda kuyambako ku mentalinga abavubuka abayingidde mu Parliament okuva mu kibiina kya National Unity Platform olw'ensonga nti bano abantu abalondeddwa abamu basangiddwa nga gye bali mu Parliament era bwe kituuka ku nsonga z'okubaganya ebirowoozo nga balutamaguzi basewungu bampuuga bameda dirubega segona akali amagwa banambozi era byaddala nti abantu abalina enkizo era balina ekyamaanyi kye basobola okuba ng'oboolyawo obakola ekisinza okutunuulira abantu bano kigenda okuba ng'oboolyawo kiba determiningirako butya we bagenda okuweereza na butya we bagenda okuba nga baddukanyamu emirimu owatali kulyanguzi owatali kubba kubanga omukisa bana Uganda gwe babawa ne bavirako ne baminisita abamu okubasuula nga Amelia Kyambadde Judith Nabakooba Sakate Francis Nachola Kingi Sakate n'abalala kiba kitegeeza nti abantu babawa obwesigwa ekisigadde ki kwe kulabanga abantu bano ababalonda bagenda maaso n'okubanga be babalondera babikola era Robert Kyagulanyi Ssentamu ekibiina kye kye kimu ku ebyo bigenda okubanga bifuna ssente olw'ensonga buli mbaka ali mu Parliament buli kimu kigenda mu Parliament ekibiina kifunako omutemwa era Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bataddamu okukola olunaku olwaleero n'akubiriza abantu okukola obulungi okulaba natenga n'omwaka egijja 2026 baddayo kiba kitegeeza nti aba Nup bagenda kubanga obooli bafuuse ensonga bino bikidde nga n'omukulembeze munda mu ggwanga lati Uganda General Kaguta Museveni ali mu nteekateeka okuyita wamu n'okulaba natenga afulumya Cabinet egenda okulaakulanya oba n'okutwala eggwanga lati Uganda maaso waliwo essuubi titugenda kulaba ku feesi ezimu empyanga z'abavubuka Sakate n'abakadde abagenda okuweereza mu gavumenti ya Jajjatibu Habulwa onono nga yalayizibwa naddala nga okukwata enkasinga ennaku z'omwezi ali 12 omwezi ogw'okutaano omwaka 2021 era kino kyalaga lwatu nti ye pulezidenti aliko wabula tulindiridde okulaba nti abantu bagenda okukola nabo banaaweereza era tusuubire nti banafe abali ku ludda olwabula gavumenti banakkiriza okukkaanya ne pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gwe ajjukira mu nteekateeka
yakwazo okulayira yavayo n'agamba nti newankubadde asobodde okwogerako n'ebibiina ebyenjawulo okuli FDC, DP wabula aba Nup bakyagaanye. Jjukira kati bankizo era ebamu ku abo bali ku keeka y'eggwanga tulabe nti banaasobola okuteesa n'omukulembeze. Uye banaba basobodde okuteesa n'omukulembeze, abantu banaasobola okufunamu ku nsonga ez'enjawulo singa banaagaana okukkaanya naye. Tewabeerewo okusika omuguwa, ssente zinaasobola okuvaa ezikulaakulanya ebitundu byabwe. Oba nedda, Sema Media.